My sister, my brother, love ene nyuma ng'oyagala omuntu akwagala naye ate erumya enjoka esiiwuusa ekoza erwaza ebirwadde by'otamanyi buli lw'obeera nga mu mukwano n'omuntu ng'akulangira. Okulangira kwe kuliwa ebiseera ebisinga abantu abasinga tugwa mu mukwano n'abawala betwagala because balungi naye ate olw'enteekateeka za Katonda ne wabaawo changes ezibaawo mu bulamu bwabwe oba beauty neekendeeramu kuba neefedinga and abawala abasinga ndowooza 70% abagwa mu relationship now bagigwamu olwa ssente. Unfortunately sente mu maaso yo ne zikendeera oba oli waba yagigwamu ng'omuvubuka wedde gwe yagigwamu naye by that time tewaaliwo ssente ate embeera neegaana okubeera ng'ekyuka but because omuwala oyo mulungi mu buliri ate ne kungulu muki mulungi because omuvubuka oyo yakugwako nga oli mulungi ate ofedinze n'atandika okutekinga that advantage wali mulungi ofedinze n'abeera nga akulangira ebintu byo like byewamunnyonnyolako koka like ebyandibadde secrets between you guys n'abeera nga nte atandika okubeera nga agitekinga nga advantage okukulumya. Omuwala ng'akimanyi tolina ssente buli kyayogerako n'abeera nga akukonjera obwavu teri ayagala bwavu naye Katonda yamanyi lwaki bwaba bukyesibyewo ku side yo. So love ng'erimu okwerangira, love nga terimu respect because omuntu watandika okukulangira that is respect teriiwo oba okitegeera. So love eyo tesobola kubeera mu ssanyu. So muganda wange kizibu nnyo okutandika olugendo olupya naye kiba beta n'otandika olugendo olupya ng'okimanyi lugenda kubaamu ebibala ebirungi. Love erimu okukulangira tesobola kuwa ssanyu yadde okugejja okujjako okukukoza n'okulwaza ebirwadde by'otamanyi. It's better ne weezuula nga bukyali. Simanyi munna ali atya naye nga kyekyo love erimu okulangira tesobola kuvaamu birungi. Want to please others and displease yourself.